gwabanga bayite tunyiga nnyonyo omulimu gwe siwagira gwagwaba malaya era gusigumenya mu mirimu gyange teguliimu kuba siguwagira. Team Samikates, this is your girl Sandra of Kenya. Mbeba zokubanga muzeemu neiro kujia okulaba. Sandra of Kenya chicha alese kumundi guno. Chicha zotu gamba, chicha zotu laga. So, ndawe inaba gamba, guno mkutu gwa kunyumira, gwa kuwabula, gwa kuwabulua, gwa kumanya, mkwano, kuseka, like, everything you can get it on this platform. So thank you for watching, thank you for subscribing, thank you for liking, thank you for your comments. I need your comments. Selina Chia Marina, come on, comment, give me your opinion, give me your reaction. I welcome it. Siri dictator. Uralero chichenzo kuogerako masina wagenda kuchogerako. Subscribe. Atanda waku subscribe inga. Please like this video. Like it. Share inga. Never know. Obatuseka mauli na malo njigana. No ye video jenso so kola. Mukogera kumbele liwo. Na twinza ji za tutia magezi. Tuwa ingina mukorona. Mimi neno video njagala egenderi abona bonna abana abali kucheyo abali ku visit visa abali mu cancellation abali ku abali mkunonya emirimo n'abatanoonya olusinga kundiza mazigenda kugwako corona bwe yajja yatujjako emirimo coronavirus zali zonna nteekateeka za mukama abamu basalibwa ku mirimu abalala baba salimi sala abalala ni babe nanga bali stack naye tuwe kwate mukama bena bijja kwachi bijja kuterera kati esawe ne mbere liwo mu Dubai muno ba mu UAE ya kunonya milimu abana banonyeza dali milimu nabali bali na luli ku sawe no banonya bansoma nti baba salako kati ngesawe no tebali na naye ngarona no nya mulimu soko sikwali nge visa yo. So ko making a sure anti visit visa yo over cancellation you have to renew of ne visit visa so ko lokubanga ndi legal wali then uliko yiye what next wembanga nonye emirimu chechira chensobolo kola obaddo chimanyi ndi emirimu wejiri wano josobolo kola no bela self employed ngango mundu gavwana mu Dubai. If you didn't know, watch out. Mpozi nga wimba gambia nti osobola kufuna emirimu mingi gy'osobola okukola mu Dubai nga bw'onoonya omulimu omulala ogenda okufunira visa oba nga bw'onoonya akasente osobola okubeera ku visa ya freelance kansooke njikumenyere wano wammanga omulimu ogusooka abaana abamu balina emirimu gy'emitwe okugeza okusiba enviiri tunga oku oba block jabo kumenyera oba block akibwentegeza okufumba okutsubula ebintu nobizamu nobyozamu nobikubisamu okutunda fruits emirimu mingi nyinza obutagimenya n'enjimalayo naye ngenda banyonyola mulimu ku mulimu kansookere ku mulimu gw'enviiri nina abaana bangi bemmanyi bw'oba oyina ekitone ekyo bw'oba oyina omulimu gwo ogw'omumutwe osobola okutandikirawo oli n'ofunawo enjawulo abaana abasiba enviiri omwana ansiba enviiri zino yatandika mpola nga munange nno nsiba enviiri nga bw'ateeka ku status ye naye essaawa eno ngenda ne mugamba nti ewaaye gundi nga njagala kunsiba mu weekend nanga ha weekend nga ndi booked mwana gwe
Lwaki tojja mu nnaku zino? Kuba ninayo ku luno talina lunaku lwatalina musibi muntu gw'alina kusiba. Ate n'okubatambulira abatambulira tutula wamu nti bo bakusangewamu. Be weeteeke mu sente. Manya nti ne bwe mba ng'omuntu ngenda mmusibira nnusu ataano kanteekemu abiri waakiri nfuneko asatu. Omanye nti bwe mba ndiddeko kkumi abiri n'agatereka. Omwana asiba enviiri wano tasobola kusula njala. Abaana baagala obbasiba enviiri. Kasita oba nga ky'okola okimanyi. Ogwo mulimu weeguli. Osobola ogukolera ku visit visa nga buli mwezi emyezi esatu egiggwako. Sente zirina eziddayo nezikola ki? Nezikola visa change. Omulimu ogwokubiri. Gwe njogeddeko omulimu gw'obwa bulooka. Otya? Ningenda kubeera bulooka waaki? Era ntandika ntya? Omulimu gw'obwa bulooka bw'ogenda mu bifo nga deyira. Bw'ogenda mu bifo ebitundatunda ebintu eby'enjawulo. Mubeeramu amasaaluuni, amaduuka agali African owned, agali Indian owned like ng'abantu ba owner baago Bayindi oba Bafirika. Amaduuka ago oba amasaaluuni ago baba beetaaga bakasitoma kuba oluusi gali mu bizimbe bya waggulu nga tebabakasitoma bano abayitawo tebasobola gasisinkana. Gwe omanya abaana abatambula bwe bava metro ng'eyo, bus stop ng'eyo n'oteegera awo. Oli bw'ava mu mbuzi owaayo oyagala kikawunga, oyagala muceere, oyagala kaviiri, oyagala mpale, oyagala simu, n'osobola omutwala eri mu maduuka. Ogenda n'okola diilu n'abo ba owner, ne mumanya nti buli muntu gwe naleeta nja mulyangako 10 oba mulyako 20. Tosobola kuviiramu awo. Tosobola. Tosobolera ddala. Omulimu omulala ogwokusatu gwe mulimu gw'okuba ng'otunda fruits and veggies. Ebintu ebyo osobola ogenda n'obigula. Waliwo ebifo, waliwo obutale obwo babuyita batya ye, like bulinga obutale bwa mubuulo, vegetable and fruit market. Osobola okweteekamu akasente n'ogenda, si sente nnyingi, ofuna basi, n'omanya basi ekutwalayo, searching ku Google. N'ogenda n'obisuubula, n'obireeta, otandikira w'osula, kuba tetusula mu mayumba gaffe nti family. Tusula mu nnyumba za bed space bannaffe babigula. N'omanya nti nja kutunda zi apple, nja kutunda amenvu, nja kutunda ekintu kyonna ky'osobodde okutunda nga kiriibwa. Emmere tediba bannange. Walukaga yagamba sirabangako sizoni ya kulya. Era mu kkoweri eryo, ekintu ky'okutunda emmere embisi kikulu nnyo nnyo. Era mu butale bwe bumu obwo osobola ogenda n'ofuna ebintu ebitundibwa, mulimu enkoko, wabeerayo eyo sayidi eyo omuceere, wabeerayo obuwunga, gwe n'obireeta. Abaana baba babyagala. Waliwo juzi gye nagenda ne mukwano gwange Kera katusonjulira nga waliyo gye babipimira, gye bapimapima ebintu. Kati gwe bisobola obisuubula n'obireeta wali kumpi. Omwana ga njagala bijanjaalo n'obimu. Njagala kasooli nga waali awo. Kitegeera baagala okubalusa obubeerenge nga waali. Ebibeerenge mulowooza bikola Uganda wokka? Nze nefuna abalusa ebibeerenge mbirya ng'obalusizza ebibeerenge mu bed space n'otakola. Obukolera ddala. Omulimu omulala gwe namenye gwe mulimu gumba. Omulimu oguddako gwe gw'okutunga. Kutunga ki? Okutunga luwa okutunga engoye. Bw'oba nga osobola okutunga engoye, ekyo ekintu kyangu nnyo. Mu bitundu ebimu, I can't say deyira, I always relate to deyira lwa nsonga nti ky'ekiddukiro ky'Abafirika mainly wano mu UAE wa mu Dubai, naye nga ne mu Shawja mulimu ebifo ebyo, mu Abu Dhabi, Ajman, mulimu Abafirika bangi era mulimu n'engeri gy'osobola okukola ekintu ekyo. Okitegeera? Ebifo ebyo mulimu ebifo by'ebyalaani. Abantu bangi babeera n'obugoye nga butagulukuseko nga talina budde bukatunga. Naye oli bw'amanya nti agundi atunga wali, abantu abamu mulina n'ebitone mu kutungisa engalo nga nasikyalaani. Bw'oli wakwatira ku lugoye n'engalo, olowooza kyalaani kye kyalutunze? Do it!
waliwo abamu basobola okutunga engatto mugira bange emirimu egy'owansi naye engatto eyo nioba ogitungidde 5 dirhams 10 omanyi sente z'ovaawo nazo omanyi nti bantu bangi abantu batungira engatto ezo sente teweeganya mukwano omulimu ogula omulala gwe mulimu gw'okufumba emmere abaana bangi we bali bakola naye tebabawa mmere gye bakole ate nga bakomawo bakooye bakomawo tebalina budde okitegeera ng'oba oba ofumbye emmere omanyi omuntu omu babiri be babuulira bannaabwe nti Sandra wali atunda emmere afumba emmere mmere ki kyabwe oba oyagadde akawunga akakuwa oba oyagadde lumonda amutunda oba oyagala muceere simanyi biriyani biki so excuse the noise in the background naye ebyo byonna bibeera osobola okukola n'ofumba n'otunda ofuna ebintu ebyalayisi ogenda mu butale ng'obwo n'ofuna emmere ng'eyo n'ofumba abaana babeerawo nga bajyagala ate emirimu egyo gikonekitinga kuba kati oli atunda akwatagana n'akola ki n'afumba nemuba nga mwefudde bakasitoma buli omukasitoma wa munnayigeeti so tuyiga okuyiiya n'okulaba engeri gye tusobola okuva mu mbeera eno waliyo okusiika capati okusiika mandaazi okusiika buddeŋŋo abaana babigula omwana ali akulinda zijekanaga bannange nalidde erindaazi okitegeera thank you guys for watching emirimu mingi gye tusobola okukola gye tusobola okufuna ne tuba nga dubayi tetunyiga nnyo nnyo omulimu gwe siwagira gwe gwabamalaaya era gwe sigumenya mu mirimu gyange teguliimu kuba siguwagira that's not a job to me naye nga mwebale kulaba bami subscribe like share and comment.